kigenda okuddamu wano. Tugenda ku awadinga abakasitoma baffe abali lake 2 nga bwe mulaba wano tulina bodaboda 2 era tugenda kuba tuzwa abakasitoma baffe buli wiiki okumala wiiki 12 ku service station zaffe countrywide oba ne maduka gaffe mu ggwanga lyonna. Okwongerako tugamba nti okuwangula ogula shell advance n'okebera wansi wakasaanikira mulimu seal, mulimu digiti 9 eziri wansi wa seal n'osindika to the code eri 6688. Emirundi egisinga buli lw'ogula wano oil oba n'okolera wano service akadomola ako tukawumulamu ebituli, naye waliwo eri ewalala abamu ku ffe ababusuubula nawe weebuuze bwe bakajjawo bakatwalawa. Mbadde nkugamba ne bw'ogenda wali ne bagamba nti oyiro oyo tumusuubula ku shell ne tumutunda wano, weebuuze lwaki wano tulibeera ku 2,222 nga yakugamba akugiramu 1,000. Akadomola ako oyiro abaamu si mutuufu. Twala nnyo obuvunaanyizibwa, jangu gwe kennyini weegulire oyiro tukuume gaali yaffe nga nnungi. Leero tulonkize promotion ya Shell Advance Oil, ono oyiro wa engine za piki akozesebwa ba bodabodas, abavuzi ba piki aba bulijjo wamu n'abavuzi ba tukutuku. Oyiro ono twamukozeemu ekyensuso nti alina ekirungu technology wa active cleansing, akola ku kuyonja engine okumakinga sure nti ebicaafu byonna ebiva ku ttaka mu nguudo ze tukugiramu, ebiva ku bitoletole ebijja olw'obukyafu ebiyonjamu engine eremeko wagala okulabika nti mu parts buli kaseera olina ozikyusa. Kino kiyamba kasitoma, kimuyambako obutagula spare parts za engine buli kaseera. Boda rider waffe oba bodaboda omuvuzi waffe n'asobola osavinga akasente ako. Ekirala oyiro waffe ono akola bisatu mu kimu, akola mu engine n'akola ku kilaaki ya piki n'akola ne ku gearbox. Fera tumanyi boda anywa oyiro abamuteeka wangu, so oyiro ono talinga bali abalala abanywa amamotoka, era tubakubiriza temunywa oyiro w'amamotoka mu mapiki. Oyiro ono Shell Advance bamukolanga wa piki. Kilaaki obwo oba omutaddemu genda kubanga bw'ogikwata egonda gia bw'oziyingizaamu ziba ziyingira gy'okubye eyingira ng'ate gia tekaluba. N'ekirala engine neebeera protected. Kirala mileage, oyiro waffe atambula kilomita 15, ebbanga eryo ddene omuvuzi waffe okulaba nti takyusakyusa. Bano abavuga ennyo nga buli kaseera kuba olw'okuba ovuga engendo mpanvu ng'ogituddeko, tubagamba mu wiiki 2 okuba seefu obeerawo omukyusa. Ate bali bba abalovu abatazivuga nnyo n'omwezi oguvuga nga tokyusiza oyiro waffe ono Advance. Oyiro ono Advance mukwafu, ababoda baffe baagala nnyo oyiro omukwafu. Abalina enkadde abayambako okusiiringa paati za engine ezalegeza oba ne gaps ezaagazi olw'okugivuga ennyo, azisiiringa n'abanga engine yo tenywa nnyo oyiro, ye oyiro ono Shell Advance. Ate kuba empya oyiro ono ayambuka mangu, asiiringa akola byonna ebyobuzito, ate era ayambuka mangu ng'otandika piki. Buli oyiro wayambuka amangu kikwanguyira okubeera nti no atuuka mangu ku paati za engine ezeeno waggulu yonna n'azitobya bulungi okulaba nti agenda otandika osimbula otuuka wali nga paati zineeno zifunye bulungi bwero tezeewagala kwonooneka. So tubakubiriza okukozesa Shell Advance Oil, ebirungi bingi era byonna tukyafumba okulaba nti tubagabirira bakasitoma baffe.